bino tuso ngati ye yali tayagala bite kamo chimo bannamawulire ne mugamba wekibeera nga wekiti ye ng'ensonga gya wagamba agwe mwana ngenda mugaba ku side endala olw'ensonga oli akola ki yaayina ssente gwe toyina ssente ne mugamba nga lwaki yena anti ye yangamba agenda mugaba ku side eriko ssente olw'okuba nze ensonga ye gyawa nze siinamu ka ssente kitufu yenze simple keyoji aga ngakozesa mu music naye ngaganga agadda yenze kigundu fred ne diranchi manyago wano siji now ajembera mbadde is the final channel b in a no ngai twabagamba anti simple k tadda wano okujjako nga agenze wa minister olunaku olwaleero tubadde wa minister sipoke kiwedde abantu kye bakusaba bannayuganda gwe yonna gy'oli andaba essaawa zino essanyu lyenfunye olunaku olwaleero minister mmaze ne musisinkana era n'ansuubiza ensonga zikwasaganya paka nga ziwedde tubaddeko mu ofiisi ya minisita ngaakubuuza obubuuzo obubadde bwagala okusuula eddalu obadde otidde storage sikutya naye waya nkutemukaawo omuntu ovunanyizibwa yenna alina okwenyonyolako katuyagala omwana yenyonyoleko naye gwe ngaomukulu tosobola okwenyonyolako nsobola okwenyonyolako kubanga nze mba nkupima bwenti ne ngati ono agenze wantu bamutegeera talina kyenfuna kimwogera kati ntegeera ntebu weeri naye kati yingidde nyebo nyingidde ne bana abakulu nedda nyabo nina emyaka ngenda weza 28 ndi muyimbi kawanda kirinya bigo nedda nyabo edda omukyalo omulundi gwange ogwasooka twesanga kalenda mukumulaba kuba nange nali ngenze kuwummulirayo kuba kifo kisanyukirwamu nemulaba ayinze mukumutunulira bwe nti ne ngamba nenfunamu ogundi ne mugamba mami nsaba kwogerako naawe ekyo nkimanyi mami kino kyenjogera kituufu mami siina mwana gwenye oyo gwenye si mwegwanyiza ennyabo olwaki mami kyoliko okikubamu bufaananyi okirota n'okyagaliza bino si byakuloota ekyenjogerako kyaddala kuba nandibadde sisaba dyeni oba okusaba okujja gy'oli onyambe kubanga ezezaako okwagala ye munyi nga tetutuuse n'eno ye kennyini twayogerako babiri nze naye oluvannyuma lweyaŋŋambira ez'ensonga nti nno omwana sigenda kukola ki nafunye olubuto lw'omwana wo naye sigenda kukola ki mukuwa ngenda mmuteeka ku sayidi ndala eriko ssente nga ye ensonga gyawo nze siinaamu ka ssente ne mugamba lwaki ne mugamba ekisooka omuntu tasobola kukeera ku makya n'ayoola buyozi ssente omulundi gumu obubizinensi bwabwe bwe tujja tukola mpolampola bugenda bukola n'oyoka ofuna ssente kati ye bw'abeera alowooza ekyo nti osobola oyoola olunaku lumu ssente n'ogaggawala mu lunaku lumu tekisobola ennyawo era nandibadde sisobola muzaalamu mwana mato ekiseera nze natandika okolagana naye oba okweyagala 2019 wagugwako nze nkomye okolagana ne full figure oba neegundi yange esembyeyo omukubira gubadde gwa 2022 obudde buneeno obudde buno agenda weza emyezi mukaaga emyezi mukaaga kweta n'omukyala gwali gwakusatu
wa bidi ya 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 bidi anti ai we ngambi mwana jejejinda gati awona walituli nayi omwako ogwede mami nali nayi anti omwako ogwede mwezi ogokusa omwaka kubera ne miezi 12 kimeche gundi otiddemu ankuti ayina kankutemu awo ne ngamba ngeno labo wa military noloza bakutwala nedda secho nayenga mna Uganda enanda besaza zino banaye mwebale nyo goberere nsonga zange zino no kunsabira banaye simanyi nayenga minister yangambye netagise mitwala aga abiri atano atano okole DNA yiyo neyo mwana yo mwana abiri mwe tano nanga abiri mwe tano ye mitwala atano na esi imiri dege mazimu ekirala ye kenyini na ya sobolo swale ya abantu wenso nga ya gamba nkolachi mwesi wako kubanzi nkomi ye nga yoko la gana na ye wade mwezi gwa musanvu nga muko virechi esimu nga manateka obu na yomba vichi nateka one mbele yoku ntisatiza na inga chenyi nga nga kugama chumana uwa ye full figure ebintu yali tayaga mpozi nga kiyali ayagala nali sobola kusiwuuka mpisa oba kola ki kutandika oba muku babifaananyi mbi postingi kumuswaza mu ngeri nga ebazi bakola abantu abamu betulabye naye nga kyennyinza okugamba mayi sobola kuddawo nene siba kufulu figa inze sijja kugamba nti nofuna sente bweziti nsobola mmanu ya tero omwana simu musaba ntino mbele omwana omwana okumanya tata we sokera ddala nti mumbera entuufu mama omwana yatulaga tata w'omwana mama omwana yasonga olunwe nti oyo ye tata w'omwana era bwabanga yakugamba nti mwana wo kiba kitegeeza nti olina eddembe okunoonya omusaayi gwo okunoonya omwana wo yenna gy'ali n'omutegeera nti wuwo era omuzadde yenna omukyala bw'aba amma omwana olukusu lw'okumanya taata w'omutuufu aba atyobodde eddembe ly'omwana aba atyobodde eddembe ly'omwana eri okumanya taata we kuba omwana kyayagala kawaero namba musanvu ye maama ne taata ateeka okumanya maama ateeka okumanya taata kati ye omwana ne bw'aba tayogedde ensi emulwanirira eggwanga limulwanirira banakiwala bamulwanirira okumanya nti ono ye maama wo oli ye taata wo n'olwekyo obeera mutuufu ogamba nti njagala kunoonya omusaayi gwange gye guli kuba twagala nnyo abaami balabirire abaana baabwe babeere nga babanoonya babaagale babayambe kati bw'oba okakasa nti nno olina ekirowoozo nti gwe taata w'omwana oyo kiba kya bwenkanya omwana n'akeberebwa ne tutegeera naawe ne tukugyako ebizibu ki ne tutegeera nti oba taata w'omwana kati mu tteeka lino namba ate 9 egamba nti asaba okukebera omwana yasasula oli mwetefutefu okusasula emitwalo 25 okukebera omwana wo kati bwogaba nti owulya gwakawala nti nawulya gwakalenzi ngenda kutuukirirako omukyala ayogerwako njogere naye ku nsonga eno era mubulire obwetaavu bwo bw'olina obw'okukebera endagabutonde y'omwana tusobole okutegeera ta omwana afune eddembe lye ly'obwebanga ery'okumanya taata we era ssebo buba nti gwe taata w'omwana oyo kijja kuzuulibwa mu byuma era ojja kuba n'obwannannyini ebitundu 5/10 omwana oyo tulabe nti tukuwa omukisa okulaba ng'omwana wo n'okumubudaabuda n'okumwagala n'olwekyo ngenda kumufuna era nja kuddiza amawulire era abantu bange bagenda kuwa kaadi omusango guno kwe gugenda okutambulira ti gavumenti ya Uganda eba eguyingiddemu mu butongole bwebanga kizuuse nti kisigwe taata w'omwana oyo era omukyala ayogerwako waddembe okugulako omusango okutyobola erinnya lye n'okutyobola eddembe ly'omwana era ojja kuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka
Inga nze chimanyi chitufu checho nti omwana gwaina na ye kenyini ya jaswala mutima. Okubanga vye mba denjo gila nga vye mtufu. Niyanziza nyuma mine yanzege. Let me have John to enter this case and give me his number. Then reach out to the public who is yeno bo mchala okusaba omwana endagabutonde y'omuntu si musango kubanga abantu abatagala biyingiramu era tebeegatta tebagenda bya mukwano nibogamba nti nubo batuyagala mazina ganchi matogenda mchibira kakati bobanga omuntu weegatta naye asobola okukulumbayo ne mbufumbo gy'oli nakugamba nti oli mbufumbo buli naye omwana gw'olina uyo wange era abanetteeka n'eddembe eryo yona yona lyayagala okwata omwana oyo gw'olina ye makomo namutwala namukebeza omuntu yenna awulya nti nno asuubira nti naayina omwana n'omuntu wa ddembe okuvaayo ne yeekubira enduulu mu mateeka gano era kasavaayo ne yeekubira enduulu okwebera kubeerawo era bwe kuvaayo nga si kutuufu ekyo tekirina musango naye omuntu bwaga nti seegattanga naawe asobola okuggulako omusango alinda omusayi ne guvaayo ate n'akuggulako omusango ogw'okumutyoboolera ekitiibwa kye ate n'okutyoboola eddembe ly'omwana naye ng'ekyo kikolebwa oyo gw'owaayiriza oba gw'otyobodde si gavumenti ffe kye tuliwo okulaba nti buli mwana yenna afuna okumanyisibwa nti ono ye muzaddewo omutuufu era ekyo tukikola nga gavumenti n'olwekyo nsaba bonna abali eyo ng'owulira nti no wazaala muntu naye ng'onyigirizibwa muntu akuyitako takulaba nti gwe kitaayo w'omwana wa mama omwana vaayo ojoluga nti omuntu woli ayina omwana wa tujja kulaba nti ofuna obwenkanya omwana wo akumanye nti gwe taata we oba gwe maama we sinti kuli weyogata n'omukyala okufunyisa olubuto kati mupima mutya nti ono asobola okuloopa nti mu butuufu obadde oyonoona linnya lya DNA kwega naye ate nyinza okuba neegatta naawe nga tegwafuna lubuto naye mbadde ensonga nga bwe nkugambye nti ekintu kasita obeera nga weegatta n'omuntu ekyo tokyasubamu okuba mu mbuga z'amateeka nti lwaki oŋŋamba nti sinatuva sayansi w'olubuto abaami tebasobola mutegeera waava na waakoma era tosobola kuga nti eddakiika eryo n'essaawa zino nkufunyisiza olubuto n'olwekyo kibula twayisizza sexual offences bill okulaba nti omwana omulenzi naye aweebwako obwenkanya oba justice kubanga basinga balowooza nti okukwata kuba ku mukyala oba kuba ku mwana muwala era etteeka eribaddewo nga ligamba nti nno rape is action to a girl or to a female kade tufune enfanyukula nti ebintu byetubikyusa wabe nti nno n'omwana akwatibwa n'omwana omulenzi akwatibwa n'omusajja mu maka asobezebwako era bangi nnyo basajja bakwatiddwa abakyala ne babeera nga bakozesebwa nga tebeeyagalidde n'olwekyo ensonga eyo tugenze tugezaako gitereeza kakati omwami ng'oli eyo kasita owulya nti weegatta ne gundi vaayo noonye omusaayi gwo tolina musango gwo oba omenye era tusobola okubeera nga tukutangira okuleetako obulabe etteeka eriwo tosobola kwegomba muntu nga bamwegomba dda ne bamuwasa that is adultery abantu beegombebwa mirundi ebiri hakati obwo bwenzi naye bwe weegomba omuntu nga talinaako yenna amclaiminga genda maaso mugende mu mitendera emituufu omufune nga mukyalawo oba mwami wo y'ensonga lwaki kkooti weezirina okuwuliriza nkiwa nti abo bagavumenti bannaffe be baawulira omusango ogwo baateeka ku minzaani ne balaba gwe beegombye gwe batunuulidde ye mukyamu oba atunudde ye mukyamu era ebivaayo fenna bye tutwala ng'ebituufu tesinabzu fulfiga mukwano gwange nnyo naye nze bwe kituuka ku baana
nina okulaga eggwanga nti omwana ye muwanguzi era anwaniridde abaana abasukka mu 12 mu 3 be baana benziza maka gaabwe amatuufu ne mbajja gye bali nga tebamanyi kituufu ne mbateeka gye bali nga mmanyi kituufu abakyala bawerera ddala 9 mu kisanja kino benzije mu kubonaabona ng'omukyala yabeera mu maka n'abeera e Bulaya n'akola ebintu n'abiweereza naye ne bamugoba ku lunaku lumu mukacyakalano katono nnyo kalava affair okubeera nti tatuukiriza bisaanyizo byawaka naye ng'amaanyi ge gonna gabadde mu maka ago alima alabirya omwami n'olwekyo abantu abo mbazizza mu maka gaabwe matrimonial homes kati n'olwekyo ge okugamba nti nwanirira eddembe ly'abaana n'eddembe ly'abakyala ndowooza muwandibadde mukimanyi nti muzze wannakiwala kiyenje nze simanyi yansinga ku kyabaana okujja ku Pulezidenti Museveni tekiriiyo ate oyo mukyala mukwano gwange nyumujja kulaa n'obwangu bwekibaddeko gwa lunaamukubira nga tukwatagane ngejje tukwataganamu ku kyabaana sirina muntu yenna weneebuuzaako tewese oyo yekka nze saagala muntu asusa myaka 18 kubeera ng'asobola okwana n'ateetya oyo muvulufiga ye mwangu gw'okwana nga bwe yali akwana teyeetya atyatya nze ebyo byonna bikubuzaabuza nfa yamu no nate kakati nze kugambye fulufiga mukwano gwange sirialina kati teka maaso ku lutimbe omuvubuka ono ajja kufuna obwenkani nsize byensibamu ebyo kakati bo ojanga we obulya we kubira endulu anenga sisubirayo kubanga omukyalo oyo yomu ku bantu abalwanirizi b'eddembe wano era abafuye okulaba nti gavumenti evumaganyizibwa NRM tevumaganyizibwa ne pulezidenti avumaganyizibwa nawe sisubira era mumuwayiriza muntu mulamu muntu ayagala nnyo ensi ye n'olwekyo sisuubirawo obutabanguko bwonna ayimiriza okuba nammwe mumujwetekako ebigambo byatasobola kugumiikiriza naye kino kati kize mu gavumenti kati mukirekere gavumenti omuvubuka ono ajja kufuna obwenkanya era ajja kgenda abeere nga yeekolera ku bintu by'okutuusa bwanaafuna obwenkanya ekirala ye kennyini naye asobola oswala eri abantu olw'ensonga yagamba nkola ki mwesibako kuba nze nkomye ye nga yokolagana naye wadde mwezi gwa 7 nga mukobire ki esimu ngamba n'ateekawo n'ayomba biki n'ateekawo n'embeera ey'okuntiisatiisa naye nga kyenyinza ye fulufiga ebintu yali tayagala mpozi nga kyeyali ayagala nali sobola kusiiwuuka mpisa oba kukola ki kutandika oba mukuba bifaananyi mbipositinge kumuswaza mu ngeri eyo nga bwe bazze bakola abantu abamu betulabye naye nga kyenyinza okugamba mayi sobola kuddaawo nineesiba ku fulufiga nze sijja kugamba nti nofuna sente bwe ziti nsobola mani ate era omwana simumusaba nti nno sokera ddala nti mu mbeera entuufu mama w'omwana yatulaga taata w'omwana mama w'omwana yasonga olunwe nti oyo ye taata w'omwana era bw'abanga yakugamba nti mwana wo kiba kitegeeza nti olina eddembe okunoonya omusaayi gwo okunoonya omwana wo yenna gy'ali n'omutegeera nti wwo era omuzadde yenna omukyala bw'aba amma omwana olukusula okumanya taata w'omutuufu aba atyobodde eddembe ly'omwana aba atyobodde eddembe ly'omwana ery'okumanya taata we kuba omwana kyayagala kawaire namba 7 ye maama ne taata ateeka okumanya maama ateeka okumanya taata kati ye omwana ne bw'aba tayogedde ensi emulwanirira eggwanga limulwanirira banakiwala bamulwanirira okumanya nti ono ye maama wo oli ye taata wo
Nolwecho obera mtufu gamanti njagala kunonyo msai kwange jeguli kwa tuwagala nya abami balabidida abana babu babirega baba nonya baba agali baba yambi hati bobo ukaka santi no uinechiro uzonti kweta ata umano uyo chiba chabwe nkanya umana na kebelebwa netutegera na wene tukujia kebizibiti netutegera nti ubata ata umana kati muteka lino nambate muenda egamba nti asaba ukukebele umana ya sasura uli mwete vtifu kusasure mtala vili mwetano kebele umana u. Kati goga vantu uli ya wakala antu na uli ya wakale nzingena kutukirida kumchala ayogeru wako njogele na yeko nsongeno era mbuli de weta vubo bolina uboku kebele endaga butonde yomwana kusogulo kutegira ta umwana afune dembe nyeliyo webange yeliyo kumanya tatawe era sebo bubanti kweta ta umwana oyo chijia kuzuli kwa mbioma era ujia kubano nubwa nanyini ibitundu atano kuchukumi umwana oyo tulabenti tukuwa umukisa kulaba ngo mwana o nukumumu dabda nukumu agali nolue chongenda kumufuna ila njia kutisa maulile ila bantu wangibagena kuwa kadi umisangu nukumukendo kutambulida ti government ya Uganda ibe guyengi temu kutongo mbwebanga chizu senti kisigwe tata umwana oyo ila mchala yogiru wako wadembo kugula kumusangu ukutobole linyalie nukutobole dembe li umwana ero ya kuvunani kwa mumbuga za mateka. Nga nze chemanyi kitufu kyekyo nti omwana gwaina naye kenyini ajaswala mutima okubanga byembadde njogera nga byetufu. Niyanziza nyuma mine yanzege. Let me have John to enter this case. Yomwana abiri mwetano nanga abiri mwetano yebirwala atano yebirwala atano na yesi imiride ge mazima yimiride na ye kakadi walo kadi jagambi je bakuwadde bajitani eyo kadi bampadde ko ka photocopy photocopy na ye kadi bangami bajja kunkubira olunaku bajja kunkubira nchime kadi engeri ke bi ileko yino case ID number MY/CA35 bichibichi sige na jisoma yonna akuba musango luli mwangamba ndino ebaluwa yo musajjo ojisomotya yonna namba ne minisa natakola chi na yenga ebaluwa tujirabye ne fute jino za mulabye nga simpoke agenzi wa minister katino mfunye amu okukiriza kuba nalinga mu musajjo ono anonya maulire na ye kati simpo wanyi sindi buli wegata no mukazi afuna olubuto eha sindi buli wegata no mukazi ndakola chi afuna olubuto o kakasa wakuba golo nenywa ale sigumuse nyinzo okubanga emabegako waliwo nani labika nali tunyumirwa bunyumirwa naye kumulundi gun ezeza agenda zisembayo bam inze chemanyi fulufiga tasobola situ kana ngamba ha olubuto unafunya olubuto lwo mwana wo na ito yakonga gole enywe na yajja yeke nyini na ngamba nga simple ke nafunya olubuto lwo mwana na ito yogira mu banna mawe ne kiralo mwana ngenda muteka ku side ndala njagalo sirikire bya mabino kati kwe kicho oyagala mu byonna obudde buno netaga omwana mula abakona mutu mali nya na kugenda ku dieni Minister kakasiza nti tewaliyo wadoli mukwano gwe tagenda kunyiga kuliiso agenda kulwanirira eddembe omwana. Minister nkwebaza nnyo webale nnyo webali eddala okunda gagundi okujja kwonga fulufiga n'ateekawo mbeera engeri gye bansinga akasene naye kyemmanyi minister kabirimu nnyinza obutalemererwa oli mumativu minister akoze bulungi kyakoze ekyo okugamba nti oli agenda mukwasaganya ebintu bitambule mali bakubuliddeko olunaku lwe bagenda oyita fulufiga tebalumbuulidde naye lwonna lwe banaamuyita nze simanyi naye nga nsaba muna Uganda siyimiridde gwe asobola okunkwasizaako siragira asobola okunjiyizaayo kyonna ky'osobodde munansonyiwaokusabaawe namba yeyesimu saagala bagamba ate zanero ate biki enamba yeyesimu enamba yange yesimu ngaate eri ku mobile money eri 07555405046 zigitegedde 0755 54
0586 05 86. Kale gowe nae nacho osobola okuyamba omusajja ono okugusa ensonga ye osobola oyita okwo ne minister agambye senga bakola DNA ne bazuula ng'omwana siwo full figure alina olukusa olukutwala mu kkooti. Nze yonna njagendayo singa naaba tabitaddeemu kugulirira. Nze naye era kye nkakasa bannayuganda ne full figure agenda kuswala ye kennyini. Olw'ensonga nze ndi kye mbagamba ge mazima naye kennyini yayimirira ku mazima ge. Oba baali bangi oba batya naye ye kennyini yayimirira bwali n'angamba bwe kiti ne bwe kiti awatali kamera naye nga kyemmanyi amazima gajjazuuka naye kennyini kennyini akimanyi. Kale, it is the final channel B in the no kamba we bibadde wa minister nekirala waliwo abankubira simu nga bambuuza oli muyimbi biki oluyimba ki gosobola muna Uganda aliyo osobola okugenda ku YouTube note oluyimba lwennyina ogenda ku YouTube noteekamu omuyimbi Simple KUG oluyimba lwa Uganda olugamba Uganda nnungi abajja Uganda nnungi naye abajirimu oluyimba tusoke tubireke tumalizo anti bambuuza kati njagala mbalagirire bogenda oluyimba olwo sinnalukolera video wabula natuzaako ekifaananyi kyange nga ndi mu vesti ya Uganda. Kale, it is the final channel B in the know. We are out.